Okwongera mawulire amalala mwana mola amanyikiddwa nga Nina Rozi omuyimbi ennyonza ye Uganda. Nina Rozi ono embeera ye si nnungi okutwaliza ewamu. Omukyalo ono Bambi muntu mukwata mpola, ebintu bya bikwata mpola, naye kimususseeko oba kimutabuseeko mu ngeri emu oba endala kitya. Nina Rozi Bambi banga tono nnyo yafulumye mu ggwanga, yagenze asooka awummuze ku birowoozo, yagenze asooka kakkanye ku stress. Kuba bw'otunuulira omwaka guno nga gutandika 2021 gwali omwaka omulungi ennyo eri Nina Rozi. Bwe tubeera nti twali ku ddaala oba nkuba kwambuka steps zo yakikuba bw'ati n'akyambusa mu ngeri emu oba endala, whereby nti Nina Rozi omutunuulira mu 2020 eringa tugira billboard kapande okuva ku nnyimba ezo. Nina Rozi azize ayambuka bwambusi emyezi gyonna, that period of time kwegamba kintu ekibadde kiri ku peak nga ayambuka. Lwaki Nina Rozi nkubeera nga badde ku peaking ayambuka, ate we twajjira ne tulaba n'emikolo ejja surprising Bannayuganda bonna. Daddy Andrew we yagenda n'akyala mu maka ga Nina Rozi, kya surprising buli Munnayuganda. Nina Rozi yali at her peak, yali musanyufu nnyo, afunye omwami, bagenda tutandika obufumbo. All of a sudden relationship ne blacking out, relationship ne yabika kwegamba Nina Rozi n'aluma omutwe from the breakup. We are breaking it out ne Daddy Andre ekyo kyamutabukako. Up to now she's still stressed. Ali stressed mu ngeri emu oba endala. Bw'otunuulira relationship ebiseera ebisinga munnange, omuntu ayinza okukukyawa ng'okyamwagala n'obeera affected. Okitegeera mu ngeri emu oba endala, abakyala abo bwe bagwa mu mukwano baagalira ddala. Era abakyala bali kweno kyano mukimanyi nti bwe mugwa mu mukwano mu butuufu Bannayuganda ekyo mazima. Bw'otunuulira ku 70 notono nti Bannayuganda mulina omukwano naddala abakyala mu ngeri emu oba endala. Bw'otuuka ku buzanyo obeera ku TV mwagala nnyo ebintu by'omukwano, si bwe guli. Obuzanyo mubeera wali nga mubulaba n'obala nga balaba ebintu bya love. Kati Bambi bakyala bano bali soft abe Uganda nti at some time oba at some point naddala abakyala abayimbi abo baserebu abamu bali very soft era babeera touched at some point nti omuntu bw'abeera heartbroken oba bw'abeera nga amenyezeddwa omutima ayisibwa bubi nnyo. So Nina Rozi agezaako kola recovery, at the same time breakup emu affectinga mu ngeri nyingi kubanga bakwatagana nnyo na Andre. Mukubeera nga bakwatagana nnyo na Andre ate ne music business ne bazigatta. Olabye ekintu ekyo nti kikyamu affectinga, bagatta business mu ngeri emu oba endala. Andre n'amukonvinsi nga n'amugamba lwaki tetojja ku Black Market Records, Black Market Promotions. Black Market eno, Black Market Records ye promoting Daddy Andre, ye marketing Daddy Andre. At the same time yali girlfriend oba mukyala wa Daddy Andre amanyikiddwa nga Angela Katatumba. Angela Katatumba ono naye ali ku Black Market Records, whereby Black Market Records ye managing Andre, managing Daddy Andre, managing Angela Katatumba, ye yali managing ne Nina Rozi sometime back or few months back, whereby inti bana abantu bakozesa contract. Abayimbi mulina okuzuukuka bannange, tosayininga bintu by'otamanyi. Omuyimbi ali omuto, omuyimbi yenna nga wandyagadde okujoininga record label, nga wandyagadde okujoininga management emu, nga wandyagadde okujoininga promotions, kyonna soko tule wansi, take your time, tokyamuukirira. Kozi bw'otuula wansi n'otuula n'abantu abakusingako mu bintu ebimu. For example ng'ebyamateeka, si buli muyimbi nti yasoma amateeka, era nga abamu ku bayimbi betumanyi abasoma amateeka tulinayo Silver Kyagulanyi. Kakati gwoba tuwasoma amateeka nga togategeera oba nga togamanyiko, tokiinaako idea. Sigamba mbu totegeera, oba otegeera omanyi oli mugezi, naye bw'oba tokiinaako idea ekintu kiba kirungi n'oweebuza ku oyo akiinaako idea. Kati bannamateeka okwatagana nabo omuyimbi ali eyo kikwanguyira okubanga oyita mu kye bayita agreement, abantu gye bakuwadde n'obukwakkulizo bonna terms and conditions, n'oba ng'ozitegeera n'oba ng'osobola okubanga ate oteekako omukono n'obutanyigirizibwa mu contract eyo oba ku agreement yonna gye wagreewinze ne record label oba n'omuntu agenda okumanaginga yenna. So it's better bino ebintu babyogera cause bantu bangi bazze bakilaiminga nti YouTube channel yange bannanga ate Facebook page yange ate bannaye kino. So it's better bw'oba oli eyo toba muzibe, toba na musujja, totya muntu yenna, be open, leeta munnamateeka mupangise muweeyo ssente cause bannamateeka tebali si babbeeyi nnyo, naye wootuliziganya nabo ne mukkanya ku mmeeza bakwambulira ne bakusomera kino kitegeeza kino kitegeeza bwe kiti eno close etegeeza bwe kino. Kati Nina Rozi right now ali affected mu ngeri eyo. Mu mbeera eyo Nina Rozi ali affected, kimu stressing up, awulira omutwe gu blowing, emotionally ali tali okay.
oshegere ebintu bimutabuseeko. Things are not going on well with Nina Rose, whereby nti abasinga kale mubadde muclaiming Nina Rose ali ku drugs naye omukyalo yavuddeyo n'agamba drugs si nnungi era zazivumirira naye nga yazeewummuzaamu naye stress n'engeri gye mutokyalingamu, whereby nti si muyombi era twalabyeko ne Bruno K ewamu ne manager we bavuddeyo ne boogerako ku mbeera emu endala era ne bakisuubiza okutwongera okutuwa ku update ezigenda okuba nga zijja okuva eri Nina Rose mu mbeera gy'alimu ne stress zirengeri gye zimukubyemu okubanga ate zimuforcings okugenda ku holiday abe nga awummuza ebirowoozo ebweru w'eggwanga. Amanya nze Original Benja, muganda wange oba tonna subscribinga ku YouTube channel yaffe, please nkusaba busabe subscribinga obenga otweyungako bagiyita NEKOZ TV.